Tamale Mirundi is a person alive inze nga ina kyasomeseza ensi ate n'afa era n'atulekera ne kye tusoma wa kiki abadde alina messages za passing on oba concerns ze nga ziyisa mu ngeri ya edutainment kwegamba he was hilarious ninga atalina messages za kolaki za passing on but at the same time his death etulaganti Nsukuze Muchi. He has lived that a short life but an impactful life. So we learn a lot. Nti abantu bali living 70-80 years. Ninga tayina chakozemu. Na itambuise award. So it's very, very important. Ekitundu kyomuyimbidde mu kyaki wali wakiyanga wakitereka nti oli kimuyimbira oba kizebuzi no kizebuzi kubanga we ndabye situation nga bweri and so on neŋŋamba nti this man has fought a good fight and now he has gone into another world kubanga tumanyi era bwe tubeera mu kyaki tumanyi nti katonda yatutegekera ate ensi endala ate erimu essanyu eringi so bwenzize mbadde nkiraba nga tulina kaakati si kungubaga bukungubazi naye kusanyuka kulaba anti munnaffe aine ensi endala gy'agenzemu tuyanzanyo tuyanze gye dokita Bossa atuli ku